nakulabadde lwa mukaga omukyala gwe bayita Winifred Nwagi oyinza omuyita Winnie Nwagi yasobodde okuba ate nga kikuddeko bwe yagenzeko mu club ali ku Acacia Mall abamanyi ku Acacia Mall second floor waliwo club agita Illusion Band Lounge kati no Winnie Nwagi nga bomanyi nti abayimbi bo bayina bakiyitaani bagamba nti abayimbi bo kirabu bayingirira bwerere kati eno kirabu yo tebimanyiiko wadde n'akamu Winnie Nwagi lunaku olw'omukaaga yasobodde okuba ate nga yeesitula n'amajege nga bomanyi nti abayimbi batambula n'ebibinja by'abantu kwe kutuuka ku mulyango ne bamubawunsinga nga n'abawagizi be bonna we bali awo. Winnie Nwagi kyasobodde okuba ate ng'akola nga mumanyi nti entalo ze ye ziggwera ku social media oba talina PR awo simanyi wadde embeera nga bwe yatambudde. Winnie Nwagi mbaka bwe yataddeyo ng'abuweereza bannaffe aba club Illusion n'agamba nti abayimbi mubayisaamu amaaso lwaki Winnie Nwagi temumuwa kitiibwa tebamanyi nti omukyalo ono yakubye lugogo ne bamugamba ffe tetukumanyi oba gwe wakubye lugogo wano sasula mu nteekateeka ekonomi ogimanyi naye abayimbi bannaffe abayimbi bo balina kufuna bya bwereere wali oyiseeko omuyimbi ku mbaga yo n'akuyimbira ku bwereere ye Winnie Nwagi avaayo n'agamba nti kiraabu eno esobodde okuba ate nga ekikoledde ebbanga lingi nnyo yatudde n'akola akatambi kabadde yakoze akatambi kabadde ka ddakiika nga 12 era ebimu ku bigambo byasobodde okuba ate nga byabaddemu nga munyiikaavu nnyo olw'okuba nti bamuswazizza abayimbi bo beeyita nti banjawulo era tebalina kusasula ssente okuyingira kiraabu eri kololo Winnie Nwagi yagambye tagenda kuddamu gigendamu. An artist deserves the right to come into a club, to enter for free. Deserves that right. Ate kati ffe wana ab'Uganda ku kamanyiro ku ngeri gye bayisaamu amaaso gye tuyisibwamu amaaso eyo gye tuyita like ku ka respect akatono ke musobola otuwa naye mukwana. And also you the waitress or whatever kyoba oli kyonna kyonna ali ku entrance omuntu alina amagezi kye yandikoze bulaba nga boss wo tabadde fair like you know. Winnie Nwagi ng'agezaako okuba ate nga abategeeza naye ndowooza omuyimbi ali professional oba oli awo kiyinza okuwako omuyimbi tolina kujjanga komona kubanga abayimbi bendabyeko ababaddeko mu klabu ez'enjawulo bakola reservations tugeze n'okubira management ya klabu n'ogamba nti ngenda mu klabu bweti ne bakolera reservation oba emmeeza oleme kuyingira ate nga VIP ejjudde awo nno ate oyingire mu kayoola. Winnie Nwagi ye agamba yabadde asazeewo kuwummulamu ye abannaffe abayimbi owabeerawo waliwo klabu ez'enjawulo zendaba nalabako Harmonize yali agenze Kenya guest appearance bamuwa ssente zaali nnyingi nnyo ne wano oba oliawo abayimbi baffe be batamanyi kyakkola mu nteekateeka eno naye nga Winnie Nwagi ayina lutwe oba ki onambuulira naye nga Winnie Nwagi abawadde amagezi abakiraabu eno oba toli faani wange kyamagezi kyoyinza okukola osobola okukola just olaba nga abantu si bangi kifaya bebi kizze bambi kiinamu mikwano gyakyo nga 2 3 bosi wali eri mu office tatulaba na tatutunula nako just akuwa we order otugambe tuddeyo awe nojja n'otugamba tuddeyo like use your common sense. It's common like everyone has it. Sobola okugamba kwegane tuyitawo nitugenda bosi abatasobola kujja muki munda mu club akebere baliwa bennaganye nambalengera wali kitegedde ye Winnie Nwagi nga yemulugunya ku club gye bayita Illusion basobodde okuba ate nga bamuyisizzaamu bubi mu mbeera eyo. Winnie Nwagi ayongerako n'alaga obutali bumativu eri kirabu obutawa abayimbi kitiibwa. The fact that talina na budde buva mu office ye kubeera ku entrance awo yabateekawo mmwe mbeerewo tayaga kutunula ku bantu like just let me pass kubanga bino bintu byansi okitegeera ffenna buli omu yeetaaga munne bambi muwe ku ba artists ki ka respect bambi gye bali bangi eyo nga tasobola nakweyogerera tasobola kugera nga nze wembagambyeko wano naye ng'awulira buwulize nti club Illusion basasuza kitegeera okusasuza kitegedde. Winnie Nwagi yakakuba ekivvulu kyajjuzza abayimbi bagamba bo tebayimbira bwereere. Winnie Nwagi okuyingira kirabu yagumu kitundu n'emitwalo 3 ze zasobodde okuba ate nga zamuyombezza yabadde atambudde n'ekibinja ky'emikwano gye ne babagamba mmwe tetubamanyiiko wano
tewaliwo nteekateeka yammwe musasule ku lw'ensonga eyo. Winnie Nwagi akyatabuse. But ne wemba siriwo nga nkola osigala omuziki gwange gukuba kitegeera gukuba club yo. So club illusion yo eriko boss bambi si muddugavu tayagala kumanya tayagalira ddala kumanya bambi is so disrespectful mwami oyo kale wanange. So kati nze kyenewuunya mnasonyiwa simanyi kunyumya bulungi kyenewuunya ba artists international artists we bajja wano tubalaba nga ana treatment gye babawa yamanyi nnyo like sitosobola kusanga international artists ng'ayimiridde ku club illusion bamuganye okuyingira n'emikwano gye. Ye Winnie Nwagi oyo ennaku ezo yaliko n'olutalo no promota okuvaako eyo mu UK tebyali byangu. Waliwo abamubawunsinga ku internal affairs olw'okwambala obubi. Kati wano mu kirabo bamubawunsinze lwakugaana kusasula. Agamba nti ate abayimbi bo banjawulo nnyo ku bayimbi abalala, alina okuyingira kirabo nga bw'ayagadde. Ne bamutegeeza nti eno Uganda ndala, eno club bagiyita Illusion. Mu nsonga eyo Winnie Nwagi kwe kutabuka n'agenda ku Snapchat, Instagram yonna n'asobola okuba ate nga abaweereza. Winnie Nwagi abagamba bw'ati music we bamukuba ne tebamusasula ebivulu bayingira. So nze I'm not against the boss or anything. I'm just surprised that artists asobola okuyisibwa bw'atyo mu kifo ky'agendamu bakuba omuziki gwe ne bagugunda okukamala gunyuma kufa okitegeera mugugunda kukamala kyokka artist wajja sebo mumugamba mbu asasule mbu asasule ne wemba nzize n'abantu babiri owulira nabo oyagala onzijemu ssente. Like you can't give me that right to just enter for free. Like I don't deserve it, really. Like I don't deserve it. No labanga fire baby tasobola kuyingirira bwerere, really. Ngamukuba matala kugagunda kufa bufine mudda kufire dancer, you know. My music is good, so you gotta appreciate me and respect me. Aya basi Winnie Nwagi, give Caesar what belongs to Caesar. Buli omu yeetaaga munne naye alina okusasulwa mu mbeera eyo, okusasulwamu musasule. Winnie Nwagi sente ndoza si nnyingi nnyo naye agamba yeetaaga ekitiibwa. Winnie Nwagi bamuyisizaamu amaaso. Ye bannaffe abayimbi mmwe mubawa ekitiibwa abo be mugamba nti babayisaamu amaaso. Wulira Winnie Nwagi bw'ayagala ekitiibwa. Some of us deserve some respect. Like wondaba nganze ku club yo, like just let me pass. Like tell me nyingizaako nzikirizaako nga basatu kitegeera, because I understand it's business, but you also, you know, put some respect on my name. Like don't tell me ndinawa tuli ku entrance ndina abantu abampagira, abantu abanjagala, abantu abanrespecting nga tuli awo ku entrance bakulaba ngamba tupe onyimirize bali bakugamba boss oli ate no boss wabe tavaayo mu mugondi okumanyanga kawadi tavaayo mu office alagira bulagizi bagana ne bambuzo ne bakomyawo answer ne banyenye omutwe ne baga munange leero munange kwegamba emirundi mingi kintu seke emirundi mingi ntuuka ku entrance ne bandaga, you know. Aya basi Winnie Nwagi ekyokukola ye akimanyi bulungi nnyo, ekituufu akimanyi. Nendoza ayina embeera eye gyayagala okuba ate nga bamuyisaamu. Abakirabo bamutegeezezza naawe otegeka ebivulu tuyingirira ssente, ate wano tetukutegese, ate goyagala okuyingira n'ekibinja kyo mu mbeera eno. Olira Winnie Nwagi tuddayo naye nga kyenyinza obbagamba ezo mpisa mbi man, gwe boss wa Illusion. Ezo mpisa mbi no Uganda singa twalina amini singa asobola okugoba mwaka akazimbe ne bakigabira omulala. You don't treat artists like that, especially the local artists. Like fababeera wano kyogamba ne woba totumanyi kyoga ati bakugamba kyoga omuziki kwegamba abantu abamu balimiramu racists. Like guy in a club but you don't even want to interact with the artists. Like mu club okubiramu mupiira olagiramu mupiira oba mmalera ne muyisaawo akayimba oba lwaki temukuba wabba Wizkid be muyisaawo for free. Lwaki mukuba muziki gwaffe? Anyway, I'm not even blaming the DJs. Oh my God, the DJs are so nice. I always go every Friday to support DJ Aluda, DJ Edwizi, DJ
virus beera waawo ne bankuba omuziki ne nnyumirwa naye bannange wallahi billahi tallahi I swear upon the living God I swear upon the living God you will never see me again at Club Illusion. Aya basi katugirinde ggaleo Winnie Nwagi agambe tagenda kuddamu gigenda munenga n'abayimbi balina okumanya kiki balina okubate nga bakola abayimbi muleme kubeera bajjenjeero wakiri osabiriza version ogambye nze omuyimbi Winnie Nwagi yakuba lugogo neetaagayo ka VIP treatment konna baleme kulabisa mu mbeera eyo oba oli awo ndowooza n'abayimbi management ya Winnie Nwagi yeegamba etya wadde ku kilabu nayo yakoze PRMB naye ate babawunsa bakoze ekituufu kati abayimbi nabo balina kwetereza Winnie Nwagi ye nga ye ekyokukola akimanya ekituufu